Okusooka nkubuuze Nsereko wa NUP nedda. Abaganda bagamba singa maama w'omwana okumwagala bayagala mmulya. Kolanya yazisaba yayisa kabbo. Saakawulirako. Ssegirinya mbaka wa parliament. Nsereko y'omu ku baka ba parliament abasinga obugundiivu. Yakakyogerako emirundi meka mu parliament. Kyogamba ye lawyer mulamba. Kyogamba ye tamanyi nti mbaka wa parliament awane health insurance. Era nti kyangu nnyo era kya kitiibwa ye nga mbaka wa parliament ogenda ku floor ya parliament n'ateeka speaker ku nninga nti mbaka waffe bamusasulire kuba ssente zibaawo era zaayisibwa kulabirira ba MP. Naye n'agenda ku social media aweebule munne amukakanye. So njagala bannayuganda beetegereza abantu bwe batyo. Kyannaku nnyo nti n'omuntu waali mu buzibu tetumuwa kitiibwa. Ssegirinya mulwadde sijja munenya abantu bonna bamukozesa ensobi. Weewaawo njogera naye era namutegeezeza nti ekyo kyamufaananyiza kyamukakanyiza era kimuweebuula kikyamu. Naye ate omuntu yakimukozeseza nga ye mulamu yasinga obukyamu. Jjukira nti Nsereko yayisa n'etteeka erigezaako gaana bannayuganda okozesa social media. Naate yagenze ku social media. Ffe abalengera ewala tulowooza nti yagenzeeyo anoonya wamutwalira wa Museveni. Agambe kakati tuyisiza akabbo kaleme kuwera. Agambe afune ensonga egemutwale wa Anita Amongo oba mutwale wa Museveni oba mutwale wa Muhoozi. Abumala agambe Bobi Wine yaganye okulabirira ombaka we wa parliament kakati Museveni amusasulidde ssente. Kwegamba ayegiringa preparing abantu baleme kuyomba bagambe munnangoli Museveni amusasulidde ssente. Ssegirinya mbaka wa parliament ali entitled ayina health insurance. Kisooka ekyoku yes ne Ssegirinya ayinamu ensobize ng'omuntu naye tetunenya muntu ali mu buzibu kati. Naye yali ayina okuinforminga parliament ng'agenda okutambula kyataakola. Yayina okuinforminga leader of opposition kuba tulinayo bukulembeze mu parliament kyataakola. Oba okuinforminga ffe bakulembeze banne oba ekibiina ekimutwala kyataakola. Ate era twayogedde ne famire ya Ssegirinya. Famire ya Ssegirinya teragirangako Nsereko kuweebula mwana waabwe na kumuteeka ku social media nti kumuyisiza kabbo. Agenda kuŋŋanya ssente meka mu bannayuganda abaavu abasasula omusolo ng'omusolo ogwo gye guli ku parliament ssente ezo zirina okujjanjaba muganda waffe oyo. So ekyo twakirabye nga kugezaako kwegamba mu bufunze Nsereko anoonya waakubira majja. Ku mulwadde munnanga ate omanyi ba politician ku mulwadde kwayagala okukubira ngezaako kubeera decent naye ozoolaba abantu nga banyaganiza abafu naye ate abalamu. Anyway eyo sigenda kulwayo. Nsasira muganda wange Ssegirinya ensobi ze zagize zoyogeddeko. Olwaleero Ssegirinya ali Holland. Chapter yaffe yeeyo obukulembeze bwaffe bweyo bwe bumuyina be bamulabirira. Okay. Ensobi zino ze yakoze obutategeeza leader of opposition Secretary General mwaziterezeza. Yaziterezeza ng'omuntu kuba ye nga bwe tugambye omulwadde olumu obulwadde bumuluma nga buli amukubira essimu tamanya na kumanya nti amutadde ku social media. Afuna bulungi naye leader of opposition gwe mulimu gwe kikyamunondesa mu parliament. Era mpuliziganya ne leader of opposition era ntegeeza tibali mu pressuringa parliament newankubadde teyagenda mu process entuufu. Yayina okugenda communicating ne parliament naye bwe yali mulwadde yagenda mangu nnyo. So bali mu kuwakinga backwards. Making sure ti Honorable Ssegirinya tebamuteeka mbya kumuyisiza kabbo ogenda kuyisiza abantu bameka akabbo. Ssegirinya mubaka wa parliament si ordinary citizen. So muganda waffe mumuwe ekitiibwa temukozesa nsobi. Bw'oba oli mubaka wa parliament genda oyogere mu kitiibwa okolenga bw'osuubira okukola. Ensi eraba omanyi munange ba politician abamu beerabira nti abantu baffe bategeera. They can see through the lies. Yes sebo. Neyanziza katono nnyo ku kyokunyikiza entambula. Nimbye bonna babadde basinze omusajja avunda ggwawo. Nkiddamu si nti alwadda ggwawo basebo ne banyabo Ssegirinya avunda ggwawo. Bobaga nti muyite mu procedure Ssegirinya wandikira ekibiina kikole ki
Chikoleti. The man needs help. He's drowning. He's dying. Bumutunwa kutoyagala nakulya. Boba balatiramu bubalatiza. Musajja yagambye Bobi Wine nti ebintu byobuukira ebikwatako kubanga yalina ne ttiimu eri ya NUP ekwasaganya Ssegirinya. Era oyagala mulabisa bulabisa. Yakayiga okwavula mu politics. He's confusing politics, music and everything. He thinks we are talking about fame. No, we are talking about saving a life. Tomorrow Ssegirinya is obutaba mubaka wa parliament. But Ssegirinya remains my friend. Meaning I have the absolute right, whether Ssegirinya belongs to NUP or to FDC, to fight for his life. Honorable, wali chali wa Bobi Wine mpaka yamwayawukana. Lwaki akulaba ng'omusajja ow'omutima omubi atayagaliza bantu nga bo? Gamba lwaki ye mulaba ng'omutima omubi? Bamudde navuganya yawe. Wali owuliddeko nga njogera ku yawe. Yahweh is a good man. Eddie Yahweh is a very good man. He is a gentleman. Ate namwe mukimanyi nti he is different. Naye kati ye ekyo kijja kimuvugira mu kutu. Naye omwana ono yayimbye oluyimba ye skin man. Alenskin. Ziri bbiri waga awage naye nga naffe eno twazaalibwa kubalumya mitwe. Omwana oyo singa akatereezaamu awo twazaalibwa kubazuuza mitwe. Watamanyi na kyagoba. Ogoba Museveni ave mu ntebe kuba omupiira sinza agulina. Kakati kanzigye ngukwata tugobagane. Agamba lwaki tofa kubikwatako? Biriwo ebinkwatako. Mukwano gwange alwadde Sheikh. Kakati ogamba otya nti simukwatako. Abaganda bagoba kukola ki? Kati nze agulina yagobe. Wazi teyandiyogedde kunze eyazze okuba endulu nti bannange munnafaafa. Oba anenya abantu bayambye Ssegirinya. Yawuliddeyo agamba nti yabadde talina kuba baakubye essimu ndi wano London zino zizo. Yagamba omusolo omungi. Nze yakola minority report ewakanya omusolo omungi. Ye yaliwa. Mbadde naye mu parliament ne lwe yaliyo teyawakanyaako ku musolo okuggyako ogwawo titi ate si ku fulo naye yagenda ku street bwe twajja ku fulo ffe bwe twaguwakanyiza. Ogambye omupiira si gwogulina. Agoba oli agulina. Wali gukwata. Ajjangobe ajje tugobagane nga nzaabu. Nze bwaye kwendi gukwata ajje tugobagane. It's not a question for today. The answer will be Honorable, mbadde nsaboddeyo ku bigambo bya Mathias Mpuuga ejjo bwe yayogedde nti it is not true nti parliament temanyi and I'll give you evidence of that. Honorable, why would you decide to go bare knuckle on Bobi Wine at such a point? He decided to go bare knuckle. You come with the fist, I come with the fist. You come with the hand, I give you a hand. Kinagwera wati nengeri ekigenda okuyamba mu nsalo na mulimu. Nanze Ssegirinya. Tetwagala bigambo, tetwagala sente. Twagala sente. Kasita Ssegirinya awona nga tuddayo. Tuneebuuza olulala. Naye kati yazze na bulimba na bukuusa. Ensonyi. Because people started calling him gwolibwa. Munnotegedde abadde mulwadde ebbanga lino. Naga nti kati nze mulabisa who ye yani. Who is he? Nze nali mubaka wa parliament nga nsanga munyonyi najja na munnange ngenda kwesimbawo namugambako ogenda kuvuganyiza mu kibiina kye. Bino bituufu kuba biriko n'abajulizi nabyogera ne kufa kwa Katonga waali atudda. Honorable, in such cases, kati nze kyenva nkuzeeyo nti history mine is empirically recorded. Ebibye is gamble in the world. Nze dissecting a word by word. Kyenkugambye mugambe you did this and it happened. Gwe narwana nga batwala ettaka ly'obubi
nakubuuzaako wagira kibiina ki twogere ku accountability honorable esaa zino koze eno wafudde kushumbira oyita abantu okuva mu gundi tetwagala ssente but abantu bajja kubayo batandika okwogera ku we are still compiling. It's okay. Yonna njaji displaying. We are still compiling. Naye abasigadde we can tell them now it's enough. We don't need more because Muhammad yavaayo n'agamba that parliament will take charge. So that's okay. Nze kyange kiri mu good faith. If my friend is okay, byakomawo byakola wano bibye. Kyekyo lwaki nagamba nga timute Ssegirinya mukomera. Namala kubuuza oba wano. Nalambula Ssegirinya ne Ssewanyana mukomera enfunda nnyingi. Nga tunyumya. Nga noonyereza. Sooka otaase munnaabe. Abo bennyini omwabaana abo olwava mukomera. Be baali bagamba gavumenti lwaki temuta Ssegirinya olwamala omuta ovuddeyo oti. Obalaba ndi tetutegedde engeri ki gy'ovuddeyo era mpuuga lwasoose okugenda mu kkooti okuwoza mwali mwagala aveeyo oba asigaleyo. Biiri ekyamountinga but we nakomera closing nga Ssegirinya alina biiri about 85 million naye nga tebasobola mukolako operation immediate tekisoboka. Ate kino nakiraba ne kato temulowooza nti bino tetwabiyitamu ku lwakato sebo ku lwakato olwama parliament sente twazijjayo bujja ate nayo contribution yali ya mitwalo ebiri egya ddoola ng'omusajja bamubanja emitwalo 12 twayita mu mikwano gyaffe era liri eddoboozi we namugaa nti sawa mukama wange nandige naga owaana owo ndowooza mujjukira eddoboozi togira kuba owaana ki tebuyina ki mazima. That guy was always visionary. Bujja kuvaayo mu kulangira si mu kuweesa mutima muki. So ne twekubakuba ne tuzinoonya ne tusasulira munnaffe kuba palamenti zonna si ye yaziwaayo. No, twayita mu mikwano gyaffe era tubeebaza tetubakiikira naye ffe tetulimba kuusa tetulimba bw'oba otuyambye tuga nti agundi yakoze eki yatuyambye. No, tetulina obwo bukuusa bwabwe. Waliwo aga nti medical board egende emujjanjaba ayinza otulaga ku bbaluwa medical board gye yamuwa okugenda okumujjanjaba mu Amerika. Damu, don't walk away from reality. Ayinza okulaga ku bbaluwa medical board gye yamuwa mwami Bobi Wine ng'agenda mu Amerika omujjanjaba. Yali mubaka parliament oba nedda. Leader opposition mu kiseera ekyo ye yawandiika oba nedda. Asobola otuwa ku bbaluwa gye yawandiika ng'ategeeza leader opposition ye yaliko yagenda mu gundi mujjanjaba. Obulwadde bwaliyo nga gwamanya amazima simanyi we ku mpapula ze bamujjanjabirako ninze manyi abaasonda baali bangi naye teyali mubaka. Ssegirinya yandibadde ategeera emitendera kale tukkiriza nti yali independent asobola okutuwa ku bbaluwa gye yawandiikira medical board emukkirize ogenda okufuna specialized treatment mu America gye yagenda ng'awenyerera mu ngatto ezitowa kilo 8 n'atuula mu kagaali ati n'aga nti bagenda mujjanjaba mu America nti ensigo zaakutuse yakola bannange Uganda eno ensigo zaabaluse era we twogerera n'ekibumba baatyokyezza ababadde ayirabana singa okkako mu nsi muno n'olaba abadduwa n'oga nti wuliriza omusajja oyo naye bannayuganda bakujjukiza beerabira nti bamanyi nti Bobi Wine yagendako mu Amerika okumujjanjaba ng'ali mu ngatto ya Timberland naye ng'agamba okugulu kwamenyese sitowa kilo nga 10 kale titowa kilo 5 teri mulwadde wa kigere kati aga Ssegirinya teyayise mitendera atuyambe buyambi atulage baluwa gye yawandiikira 1 medical board 2 leader of opposition ye yaliwo 3 n'ebyava mu kujjanjabibwa mu lwaliro gye yali anti yagaye buli mubaka wa parliament evunaanyizibwa omujjanjaba naye yali mubaka 4 atuwe parliament bwe yamusasulira biiwe tuggalewo debate eno yagambye ki 1 procedure
2 buli mubaka wa parliament emuvunanyizibwako mukolaki omujjanjaba nomusasulira ki atulage biiru ye parliament we yagisasulira. Kibuuzo kyange honorable kiraka kisembayo tukimanyi Ssegirinya agenda kuwona agenda kuba inshallah teekako agenda kuba bulungi era agenda kujjanjabibwa awone Sente kyewakoze inshallah zigenda kulabika aveeyo nga mulamu. Kino kyoli mu kukola okulabisa pulezidenti we ya subscribinga kirekawo political career we. I don't mind. Don't tell me about political career ya Ssegirinya. It belongs to a political party. We are addressing an issue of a problem. You must distinguish. Because before Ssegirinya was guamumanyira munuku yaliki. Echali Ssegirinya. So yaliko mikwano gye. A dying man. The only friend to a dying man is he who can save him. Kati kyogamba singa baleeta consultant ng'agenda omujjanjaba w'enaalemu agamba bivuddemu kanfe. Oba agenda omuwa ebbaluwa ya medical board wa NUP. Ekibuuzo kyange kisemba politicization of medicine. Buli wanuupu alwala mu Uganda asooka kubuuza dokita owagira kina oba asooka agenda ku kibiina kimuwandiikira ebbaluwa. Honorable, ekibuuzo kyange kisembayo olinga nga alangirira bato ate nga tulinawo bato zigenda mu maaso mu ggwanga kyogamba mu bakuteeke mu oli yeyalangiridde bato nze am ready all the time. You scratch me, I scratch you. You greet me well, I greet you well. You slap me, I slap you. Sina baina. You like me, I like you. Ngoli yayimbye abampalana omwana yayimbye abampalana mu gwensimbu bw'oba tonjagala nange sikwagala. Honorable notalo lugenda kubeera nkudiramu bw'oba tonjagala nange sikwagala. Ng'omwana oli bwe yayimbye omwana baakubye oluyimba abampalana bagwensimbu sibaagala bamere mbalabe sibaagala abanjagala nange mbaagala. You start a warn me, I reply you in the same vein. You come for peace, we talk peace, we shake hands. You're my friend, I'm your friend. You create an enemy towards me, we start the war. But when you're not shooting towards me, why should I shoot towards you? You fight me, I fight you. Anze kugambye sirimu ebyo. You fight me, I fight you. Are you ready for a battle? Yeah, why not? You fight me, I fight you.